Banange. Sex chikolo nyo mkwano gwafe. Oba kanchiza mwuleme gulomo tagira. Okwezi na chikolo nyo mbulamo gwafe. Zinsigala mbagamba nti ye chikolo. Sex watali abagala natubeira wu. Nwasonga. Tosobola kwagala munongo mwagala kongeri gya kuzinamu. Boyagala omuntu n'omwagala ko byakola bwe biggwaawo batakyamwagala ekyo twakikkiriza. Naye ffenna tukkirize tugaane. Sekisona ayina kyayongera ku mukwano gwaffe. Nti omusajja ono bw'aba akwagala mukyala, bayisawo yabuze ekibuuzo kino wabadde mukyala. Omusajja ono bw'aba akwagala. Ngera mwetegefu okukolera buli kimu. Before nga tonnamuwa manayo nga tannagitestinga. Kikubyemu akafaananyi. Ng'alidde ku manayo ng'ewuuma. Emanayo nga ewuguma. Emanayo ng'erimu amazzi. Nfunda bulungi. Omusino kyekyo. Enfoli mweziri. Ensikino mweddoboozi eririyo. Sigambye nti genda okole practice. Osanga oli nno. Bwategeera nti bagenda kunze n'ekiro kya leero n'atandika okukola practice y'okusikina. Nabagamba okusikina kiva munda. Okusikina kiva munda muli. Omuyaye engeri gy'akusimbyemu omukira. Engeri gy'akozinamu. Bw'akusimba omukira bw'ati n'okiwulira mu mutima eddoboozi lijja lyokka. Otandika okuleeta omukka nga teguvaayo anti olubuto mu jjukira omukka guno okujja munda. Olubuto nga lukankana nga terukkiriza. Naye ng'omukira gw'ogusobola okukkiriza.